Oluvannyuma lw'ekibiina kya NRM okugoba ababaka bano, nabo bayitiddewo olukiiko lwa bannamawulire ku palamenti ne bawera nga bwe batagenda kuva mu palamenti. Bano bagamba nti zino ntalo za byabufuzi era bagenda okuziganyulwamu baziyingizzaamu ssentebe w'ekibiina era nga ye pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Bye bakola bulijjo tebagendera mu mateeka, ensonga lwaki ne konstitusiyoni ya NRM bagiteeka ebbali ne bagenda mu maaso ne byabwe bye baagala. Naye baagala bakitegeere nti tukyaliwo. Nze ndi mimba wa NRM, sikakibwa kubeera mu NRM, kyali mimba wa NRM era abo bonna basuubira nti nja kuva mu NRM balowooza emirundi ebiri nga tebannasalawo bwe batyo. Tewali yanteeka mu NRM nja kubeeramu. Wadde ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM Amama Mbabazi ayagala ababaka bano bagobwe mu palamenti, bamusekeredde nga bwe watali alina buyinza kubagoba. Ekyo tewali kyekintiisa tiisa, sikifaako n'okukifaako kubanga ebyo tubadde tulwanira tujja kubivaako, tujja kuva ku mulamwa. Simanyi lwaki siniya kanso omwami Amama Mbabazi ate yeeyisa ng'omuntu ow'ebigere ku nguudo z'omu Kampala? Asome constitution yejja okulaga wa omuntu w'ava okugobwa mu palamenti. Naye kino ekiriwo kiraga nti nno w'amaanyi amaanyi ge galya. Ekyokola ekibiina tugenda kukikola nga kyammwe nga generation, nga kiri nga kya generation yammwe mwenna, nga tekiriwo kenula abantu. Naye mwe ne mubeera ne government etuuse n'okujja omusolo ku money pesa. Ababaka bano bategeeza nga batagenda kusirika kulwanirira bantu ba wansi, nga wadde banaagoba mu kibiina bakusigala nga balwana. Naye takimanyi nti nno abantu bakaabira emulaga abalwadde bali wansi, ani atakimanyi nti obusente obuweebwa abasawo busirikitu nnyo butono ddala, ani atakimanyi nti bwe twayogera ku nsonga z'amafuta nti abatono abantu ab'olubatu beekomezza amafuta g'eggwanga bagabba. Pulezidenti n'alyoka agamba nti ebyo temuli kasasiro. Kulu okulumiriza kwali kuba minisita bigenze okukakananga n'erinnya lya pulezidenti lireeteddwa mu kazambi w'amafuta ng'avunaanibwa oba ng'ayogerwako nti aweebwa ekyojja mu miro kya ddoola emiliyoni amakumi ataano. Ababaka bano kati baweze nga bwe bagenda okuwandiikira akakiiko k'ebyokulonda okulaba nga banyweza ebifo byabwe mu palamenti.